otyo nkulamusizaako gwe wenna awuliriza ali ku mukutu gwaffe gwa Martinac Express Service Company Limited. Yes, nzize okkulagako ku kifaananyi sayidi y'eno ekisoga tuli eno Kisoga Gomba Sambwe eyo gye tuli nakulwaleero ngenda okulaga wetutuuse emiti gyaffe twamala ogisimba nga bwegiraba egyo era n'okulimamu lowooza olaba ekyo ekifaanana kati n'okulimamu tunaatera okumaliriza naye nga agenda okulaga okuwa update ku miti gyaffe bwe giri giijo nga bwogula bwogo bituli awo kitundu kyeno kya nsozi nga bwe nakibalagako mulundi guli oguwedde kiraba so eno gye tuli miti gyaffe gyo giraga nga gyakwata gyasitika kuba kokka ate wekolabe emisinde gye gifubutuka bya eno mu Kisoga. Kitundu kyaffe bwe kiti bwe kifaanana nze mulaba ekityo ekifaanana kalitunsi uyo mwali tujja kuba tujja twongera okubawa updates ezikwata ku kifo kino mpolampola mpolampola buli lunaku tutambulire wamu zamulaba so mulimo sofa we gutyo bwe guli bwe gufaanana yagadde okugubalagako so bwetu bwe tuli sayidi eno gwe wenna yagala kunyumyako naffe yagala naawe tukutandikireko omulimu gwo tusobola tukubira ku ssimu zaffe 0772 97 68 93 oba 0753 97 68 93 oba n'okujja ku ofiisi zaffe tuli awo Kakooge Nakasongola mu tawuni wennyini Kakooge ujja kuba otufuna tuwayemu ate era tusobola okukwatagana ne ku bintu ebirala bingi mwebale nnyo mwebalire ddala.